kade kekano sawa yenu ebibuzo bidebali tulabe tibaga chichi kyagamba buterevu. Evidence says you did. I was set up. Edde nyoro musajja yakwatibwa nagenda atekebwa mukomera nagamba bulaza we bampayide bulaza najja. Bulaza yajja nabba bank nakwatibwa. Era omulamuzi n'amugamba mukulu Michael Scofield njagala ogendeko mukomera n'ateka mu Fox River. Yagamba njagako kuvuga bayita Lincoln Bulls bamugamba ng'omwesibyeko n'abagamba oyo bulaza wange. Eyatandika entekateka gyalese eya plan ezazi kubidda ku mikono n'omugongo ng'ayagala otolosa bulaza we. Yafuna mukwano gwe bayita Scofield Sucrase n'afuna gayo gwe bayitanga yasanga Dr. Salatenkuli n'ofuuka bamukwano. Omukwano gw'ogenda wala n'okuyamba kutuuka otoloka ng'atolosa akabinja kagabbi agatemu agabba banka wabula nga tebinnagwa. Mayo katolosa sala mukomera n'amugamba sejjusa bwe mba mulaba akatambika n'ekitegeeza nafudde dda ate sala oteereddwa budde nnabutono sejjusa byebyalo ebigambo bya Mayiko n'abagamba katuli bate munkomi bere mukomi byale ebigambo bya Michael. Welcome back to 2017. Katandika butandika katandika butandika left behind a brother naleka orugane mabega naleka omutabani gwe muwenda gw'okufa. If you listen, they're there with you, reaching out. Ninga te kigambo. Abafu boogera. Kasita banga bagezaako kutuukako singa bawuliriza bulungi. Kubanga okufa okumukuba kwa ddala ate okulala kubeera kwa sitoli. Kati gw'okkiriza sitoli. Abafu boogera. Abafu batajja tudda mu Fox River Penitentiary Illinois olwaleero.